Kadama TV kuno kulabula basse kadama ne bakadama mwenna bibagamba nti bagenda goberako ebintu okujja mu nsi za Buwarabu. Tugamba bakadama abali ebweya abali Uganda na ne basse kadama bagala okubeera nga bajja okukola mu nsi za Buwarabu. Uganda yensi emu kwezo zebamanyi nti zirimu obulwadde bwa kolona obukambwe phase 2 era ng'ensi ezimu zitandise okubeera nga tezikyakkiriza nnyonyi za Uganda kubeera nga zigwa mu nsi zaabwe. Mu nsi ezo mwemuli n'ensi n'ensi za Buwarabu, Dubai mukimanyi bulungi nnyo, tewakyali muntu yenna akkirizibwa kuva Uganda kugenda Dubai okuggyako ng'ali mu nsi ng'ali munnansi wa Dubai ng'akomawo obukomi waabwe. Naye ennyonyi ze Uganda zigaaniddwa okubeera nga zigenda e Dubai. Kitegeeza Dubai yeekengera bannayuganda okubeera nti balina obulwadde. Kakati problem eri wano bye twagala okubeera nga twogerako. Tuyina voice notes ze twafunye okuva mu bavubuka oba abasajja be baatuteko ssente zaabwe olwo kampani bbiri ziri ntinda. Naye twabagale batuweereze receipt okubeera nga tukonfaminga kuba batubuulidde kampani naye omanyi bino ebintu by'emirimu mbeeramu omuntu ng'asobola okwonoona omulimu gwa munne. Tetubeera twagala okubeera nga omuntu otuweereza information ng'eyo ng'oyogera ku kampani olina okusooka n'otuweereza receipt naffe ne tulabirako ddala nti basasudde. Naye mu bwimpimpi ngenda kubanyumiza nti basekadaama bano babadde basatu ne bagamba kampani ezimu entinda ziri bbiri zaabagyeko ssente miliyoni 4 ze miliyoni 12 ate nga babadde bava mu famire emu ne babagamba nti bagenda batwale Dubai. Tewali kadaama yenna oba ssekadaama asobola kugenda Dubai kaakati. Ate nga waliwo n'ensi endala mumanyi kitandika n'ensi emu ogenda okulaba nga kyonna kibunye, ogenda okulaba Saudi egaanye, Oman egaanye, Jordan egaanye, kuba kaakati obulwadde bwa korona bungi nnyo mu Uganda. Bungi nnyo nti abantu abakuzeekuzeeko mwaka bw'omulaba leero oba lw'omulabye manya guyinza okubeera gwe mulungi ogusembyeyo. Kuba korona engeri kakati gyagiramu abantu gamba si yeri nti omuntu alwala n'okulwala genda kuwulira nti gundi yabadde awo eggulugumu awadde naye yafudde. Kati kirwadde kya korona ky'amaanyi nnyo. Okwo tujja gattako ne bakadaama abadde batubuuza nsobola okudda Uganda nga seegemesezza oba nsobola okuvaayo Uganda nga seegemesezza. Tewakyali muntu osobola kutambula mu nnyonyi nga teweegemesezza nga tolina satifikeeti eyo. Kati ebintu byakaaye phase 2 gye tulimu ate enkambwe nnyo kuba luli nga bagamba omuntu addaawo n'alwala n'assa bubi n'akola ki n'ennaku zino omuntu obeera naye olwaleero ne bagamba nti yakoloddemu awo kiro n'abeera nga takyassa bulungi papu olubana n'afa kuba bagamba kati korona agenda akusensera omubiri mpola mpola nga totegeera. Wotuukira ogamba nti tokyassa nga tewakyali kyakola. Yo phase 2 gye tulina. Naye bwe tuddeyo ku mulamwa gwaffe nti tewali muntu yenna akulimba nti agenda kujja Uganda akutwale e Dubai okole. Awingambira omuntu yenna nga gw'oli Dubai okola ng'oli bulungi nga n'owantu w'oli wali walungi weesuneko. Kuba kati ekintu kitabuse. Y'ensonga lwaki ne ba boss oba abawarabu kati bw'abeera nga ayina kadaama amukolera tewakyali kumuta kuba tewakyali bayingira. Kati kiregeza tugenda kubeera nga tukyafuna problems nyingi nnyo ezogamba nze ba boss wange yambuziza buziza tiketi yange yabadde nfu, boss wange yakoze bw'ati, kino kyabadde bw'ekiti, boss yagaanye okunsasula kuba tewakyali bamanyi nti tewakyali ba kadaama basekadaama bayingirawo. So omuntu bw'oba ng'oli ku mulimu nga boss waakuyisa bulungi gezaako okubeera ng'okola kuba ne Uganda akati embeera engeri gy'erimu kitegeeza ne bw'ojja wano ogenda kubeera tokola ate omalewo ssente zo kuba ne bizinesi ezikyatambula. Kakitegeeza akatono okwoyinawo ne bw'onooba ojja e Uganda okugyako ng'okooyeeyo nga wakutamye ng'owulira tokyalina ky'oyagalayo. Naye bw'oba amaka g'olimu nga maka malungi osobola okugira ng' okugumiikirizaako n'okola kuba Uganda nammwe gye mujja eno tewaliyo mirimu. Naye bw'obeera ng'ate oli mulwadde ng'oli bubi nga bakuyisa bubi
nga waliwo weyo ne okubeera nga okomawo ne bakkiriza nti okomewo ate komawo atiisi oba ne wabonera ku nsi yo naye ng'embeera si nnungi. Akakodi akalala akakati ke bakozesa kampani ezimu ze kakozesa mbagambye bwe tunafuna receipt seasonal basekadama bano twabagabye batusukumira receipts kuba bagambye kampani ziri bbiri nga za ntinda ziri ntinda zezaabakoze akantu kano. Ne sijja kwogera kampani zino okujjawo nga tumaze okufuna receipt seasonal ate ne tukontactinga kampani ne tubabuuza oba receipts ddala ezo ziva mu kampani yaabwe. Tulina engeri gye tujja okubeera nga tukifunamu. Okulabula okulala, kampani ezimu zikola akakodyo bwe kati. Bagamba nti tukimanyi Uganda baagaanye tewali muntu yenna asobola kubeera ng'avaamu naffe tugenda kubayisa Kenya. Ebyo nabyo bifu. Omuntu yenna bagamba nti ngenda kuyisa Kenya. Bwe ntuuke Kenya, passport yange egenda kwefuula nti no ye Kenya oba neefuula nti ndi munna Kenya. Ne bw'oba oyise n'ogamba nti ovudde wano Uganda n'ogenda ne bakuyise Kenya, passport gy'olina mu ngalo ye Uganda. Kati buli muntu yenna ayina Ugandan passport ng'ova mu Africa beekengera kuba nabo bakimanyi nti omuntu osobola okusala okuva ku booda eno n'ogenda ku booda eri n'ogenda n'olimba nti nno tova mu nsi eyo. Kati buli muntu yenna ayina Ugandan passport kitegeeza nti kitandise okubeera nga kizibuwala okubeera nga tugenda mu nsi ezo. Kuba ensi zonna zitandise okubeera nga zitya kulonoono feezi eyazeewo naye nga talina tasobola kwebereka kuba mujjukira korona eyasooka twagamba ng'ali Italy yali Italy wano tanajja tugezezaako okuziyiza naye tosobola kuziyiza bulwadde obwo n'ensi gyetanatuukaera bujja kutuuka kuba tuyina engeri gye tutambulamu tuyina n'engeri booda kati laba booda ye Kenya olaba akafukamu kokka ne bagamba nti eno booda naye ng'ate jjukira mu byalo eyo yonna waliwo ensalosalo nti omuntu ava buvi wano nadda wali naye akati bwe bateekawo akantu kukanolawa bu geeti awo ne bagamba nti ye booda ya Uganda siga nti buli muntu yenna ayitamu ako kageeti mulimu abantu abava mu byalo n'ava mu kyalo kino nadda mu kyalo kiri kuba tewabeerawo booda kati booda baateekawo jasi zaali za kutransactinga bintu nti bw'oba oyingira asasula omusolo kuba tojja kuyita mu byalo tewaliyo makubo. So mbagamba mwegendereze nnyo kampani ezibalimba nti zigenda batwala e Dubai UAE. Mwegendereze nnyo kampani ezo. Tewakyali munnayuganda ava wano, tewakyali kadama, tewakyali sekadama gwe bakkiriza Dubai. Bw'onoowaayo ssente zo bagenda kuzirya. Bakadama bangi abakaabye nga ssente zaabwe baziridde. Wajjukira Dubai ate wabeerawo neddiiru ndoza muntegeera ne wetaazoogere wano. Onooteekayo ssente ogamba nze njagala kugenda Dubai, njagala kugenda mu byakkola kaawa ne bakulimbalimba, njagala kugenda Dubai, njagala kugenda mu bwa cleaning security ne bakulimba mbu tugenda kuyisa Kenya, tugenda kuyisa Rwanda, tugenda kuyisa Tanzania ng'ate jjukira ne Rwanda yennyini tekyakkiriza nnyonyi ziva Uganda. Rwanda yabaninze nnyonyi ziva Uganda. So mubeere beegendereza, temuyingira mu katego kano naye nga tujja kukomawo ne feezi endala eraga ddala abantu bano baabatwalidde ssente zaabwe oba tebaabatwalidde ssente zaabwe. Naye nga kyemulina okumanya kati buli sekadaama yenna owali owaddeyo ssente nti ogenda Dubai oba kadaama nti ogenda Dubai ebibyo bibeera bibi. Tulina ennaku 42 president ze yagambye ze tugenda okusooka tulabe korona ono alyatya. Neejjukira nti kiyinza okweyongera ne bongera ennaku, bayinza okukendeeza ennaku kye sitasuubira okusinziira kati ekiri e Uganda. Ate tuyinza okugenda ku total lockdown ne wabeera nga tuzze mu lockdown eri eyasookera ddala nga buli muntu alina kubeera mu nnyumba ye. Eyo ye feezi ejja nga buli muntu alina kubeera mu nnyumba ye kuba kati tewakyali omuntu okuva mu disitulikiti eno ogenda mu disitulikiti eri. Naye nga temukwata ssente zammwe kaakati ziwa companies nti babatwala bweru. Bw'onookwata ssente ezo n'oziteekayo, ezo ssente zigenda kuliibwa buliibwa kuba kino ekintu tetumanya kigenda kumala bbanga ki.
So mwegendereze nnyo, mwegendereze nnyo, era temugezaako kugamba kati omuntu ali ebweru beera bweru. Oba oli bulungi kola. Bw'oba oli bulungi kola. Kuba kati lockdown ejja wano, bw'onookomawo wano tewali ky'ogenda kubeera ng'okola. Ojja kuba wejjusa lwaki navaayo. Okuggyako ng'oli bubi ng'oli mulwadde komawo, naye bw'oba oli bulungi wonna w'oli ng'oteredde, togeza kuvaayo.